Eduniya kumera lya mukkiriza tejja naye abawakanyi. Lwaki Nabbi sallallahu alaihi wasallam eduniya negiyita komera? Embeera z'omukkiriza mu duniya anaafuna ejjana zirina okufaanagana n'embeera z'omuntu ali mu komera. Bafaanaganira wa? Tebeetaaya. Omuntu ali mu komera tebeetaaya, tafuna buli kyayagala, talya nga bw'ayagala, tanywa nga bw'ayagala, tayimba mpumire. N'omukkiriza mu duniya bw'abeera tebeetaaya, gwe buli kimu okirya. Waliwo ebiri haramu, buli kimu okinywa, waliwo ebiri haramu. Obudde obukulyamu gy'osanze, waliwo akadde ng'olina kuba mu kifo kirala, kati ku Magharibi olina kuba ku muzikiti. Omulala agenze kulaba mupiira, atali mukkiriza, eyeetaaya, atali mu kkomera, agenze kulaba mupiira, agenze mu bibye. Niye omukkiriza adduniya sijinul mu'min, kkomera lya mukkiriza. Eduniya eno Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagifaanaganya n'ekkomera. Tufaanaganira mu mbeera y'obuteetaaya. Toyinza kugamba nti onookwata amateeka g'obusiraamu weetaayizaamu. Ebyandibadde bikunyumira ate nti wali haramu togendawo. Ebyandibadde bikunyumira wali haramu togendawo. Muyinza okuba mukyanyumya muli mu kamiitingi ne bazina dhuhuri khalas, wali ogenza okulaba omusibe bagatukolera ekika 8 nga mukyanyumya, vaayo obudde bukoze eki, buweddeko, vaayo obudde bukumala, bamuzaayo munda. N'omukkiriza bw'ali aba akyali ku bino sula ng'eyingirawo bina okuyimirira kubanga musibe. Ekiba kyokwengeza okwebaza ekinga ky'obusiraamu toweetaaya. Obudda bwo ku lefuti, oba ogenda ku lefuti nti okonye ekisenge kituuse, obudda ku right okoma tosukkawo, mu maaso tubeera mu keegi. Tusaba owekitiibwa avuga enamba eri ku motoka UAR 905X, kirabika waliwo abagala okuyitawo ndowooza. UAR 905X. Teeka bulungi bannange. Naye weewuunye Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebigambo yabanga abyogera nga yegendereza, agamba nti adduniya sijinul mu'min. Eduniya eno kkomera lya mukkiriza, naye tiyagamba nti sijinul muslim, kkomera lya musiraamu. Si bwe yagamba, yakozesa mu'min n'atakozesa muslim, yakozesa mukkiriza tiyakozesa musiraamu. Lwaki? Ebiseera ebisinga omusiraamu aba alimu obugayaavu, atera okwegazanya nga bali. Ni al-mu'min, omukkiriza atuse ku levo y'obukkiriza abadan. Eriiso liba jjogi nnyo. Wano Mukama mutanzikirizaawo, wano siyingirawo. Waliwo ebifo otalina kuyingira obulamu bwo bwonna, waliwo ebifo otalina kutuula obulamu bwo bwonna, waliwo ebyokunywa by'olitalinywa, waliwo ebyokulya byotalirya, kuba muli mukomera. Kyava akozesa sijinul mu'min, eduniya eno kkomera lya mukkiriza, n'atakozesa sijinul muslim, kkomera lya musiraamu. Njawulo ki eri wakati wa muslim ne mu'min? Nebe enjawulo nnene wakati w'ebigambo ebyo. Era madala nga bw'olaba nti ono alina masters, ono alina PhD, olina bachelors, ono talina, baba bafaanagana mu ntegeera, baba bafaanagana mu ntula gye batudde mu bibiina. Al-muslim, omusiraamu, al-mu'min, omukkiriza, bawagana. Era nga madala mu ddiini yaffe mwegali mu bukkiriza gy'okumya okubanga onyiikira mu mirimu gy'eddiini nga Allah akwongera eddaala. Si ffe tugagaba, si imaamu yagagaba, si mufuti, ibeera wakati wona Allah. Al-muslim yoyo ng'afaayo nnyo okulaba nti empagi z'obusiraamu azitereeza, 5 salawat, swala 5, talina buzibu. Ayogerako wadde sunna,
batugamba eswala 5 zenzimazi Ramadhani bwejja n'agisiiba ezo sitati zabawalimu sitati sikwata ku sitati batugamba Ramadhani njimazi hijja bwejja n'agikola umra takitabifaako webityo webata musilimu naye ebiseera ebisinga oyagala toyagala kasita omuntu aganga agenda kuwangala bwatyo mu mbeera y'obuyisiraamu alina okunafuwa tinze nsala 5 zokka songerako nazo zinafuwa era ng'omusajja bwe yajja wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ava mu malungu eyo baina ba Arabi babanga abantu babira mu malungu babeereyo balunda mbuzi n'agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araaita ya Rasulallah in sallaitu al-maktubat olaba otya ombaka wa Allah nze bwe nsala essala zino zokka zibandaalikako wa ahlaltu al-halala ebiri halaali nemmanya nti biri halaali wa harramtu al-harama ebiri haramu n'ebifula haramu wa sumtu Ramadan n'omwezi gwa Ramadhani negusiiba walam azid ala dhalika shay'an nga sinako ennyongerako naako adkhulu al-janna nayingira ejjana Nabbi namugamba sallallahu alaihi wasallam na'am ojja kuyingira ejjana n'atula ku ntolo n'asimbula n'agenda Nabbi n'agamba bali batuddewo sallallahu alaihi wasallam aflaha in sadaqa awalira enya obuzibu bwonna buli mukagamba naye akwogera oli taliyo kaluwa aflaha in sadaqa mumulabo yagenze nti agenda kwesiima nnyo bw'obanga byayogedde mazima aflaha in sadaqa lwaki yassaako akagamba ako sallallahu alaihi wasallam ate lwaki yakagamba oli yamulamulinda nakolaki munakyalo munamalungu nga boga nti avuddeyo kabereebere ayiseeko e Kampala n'agendako ewa sheekh omukulu namubuuza akabuuzo gamba obuli n'addayo olaga otya ya Rasulallah bwe nsala essala zange 5 nensiba Ramadhani yange halali nemanya halali haramu nemanya haramu nesongerako kantu konna nayingira ejjana nabemugamba nti ye naye bwe yavaawo nagamba nti yagamba bano abaaliwo aflaha in sadaqa oyo yamulaba agenze nti ajja kwesiima nnyo bw'abanga byayogedde mazima lwaki ataddeko nti byaba byayogedde mazima nabbi akimanyi sallallahu alaihi wasallam omuntu okusala esswala 5 zokka nga toyongerako sunna n'5 zinafuwa n'5 zituuka time nezikola ki ezinafuwa omuntu okusiba Ramadhani yokka nga toyongerako kantu konna mu nnaku ezisiibwa endala enafuwa era bwe osanga mu Ramadhani nga guddewo firigyasi ne juisi amagama ge wateri alaba nayiwayo girasi ng'ennyonta awulira ebibubi atunula gyo n'ekkono nga teri alaba n'akola ki nayiwayo girasi bbi n'asimula emimwa n'adda mu banne tekisoboka emirimu gino gitambulirako ne sunna gyazo sunna zino zisapootinga ziri ibaada ennene bwetuwezaamu omuntu asiba mande n'olwokuna mbwatera Ramadhani nga emulema nga ayinza okusala ekiro asala duha qabliya ba'diya tahiyatul masjid nga teze n'ettaano zimulema zino sunna zino zetugenda tukolera nga twongereza ku ibaada ziri zeziba ziri amaanyi kyava bagamba nti oyo mulaba agenze nti ajja kufuna okwesiima bwe yabanga byayogedde bituufu nabyakimanyi kizibu bituukiriza ebyo birina okunafu ajja kufuna obugayaavu amaanyi ga ibaada gonna eza farada gainyo mu zisunna zino kati kyava tugamba sallallahu alaihi wasallam nti ad-dunya sijnul mu'min ad-dunya kumera lya mukkiriza tiyagamba kumera lya musiraamu kubanga omusiraamu vamugayaavu ate omukkiriza yo yayongeddeko ku sunna buli ibaada gyamala afuukula nga sunna yayo nayagisa buli ibaada gyamaliriza afuba okulaba ng'ayongerezaako sunna yaako asobola okuba nga ava mu basiraamu agende mubakkiriza
من حديث يا أبي هريرة يا عمر بن الخطاب الطويل إن كان بينه حديث جبريل ويجعل وتد مكفو بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم والنبي صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل نزلته مسجى شديد بياض ثياب انغويزين جلو نيو شديد سواد الشعر انغويزين جلو نيو انغويزين زلو نيو لا يعرفه منا أحدا مفتريا من ولا يرى عليه أثر السفر تاينا بوفغلغان تبام رugendo cyava kutambula baduga rubagubye hatta jalasa ila nabii sallallahu hadithi pamfu nim hadithi yu abbara rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-islam bi arkaniha nabii sallallahu alaihi wasallam bambuza ntubulye ku islam eyogira mpajita amakuru omusiramu kasitakwate ndabafusa omusiramu era bambuza ku islam yayogira ku empaji z'obusiramu zonna nam zitambulira mu birabwako emirimu egirabwako as-sala as-sawm az-zaka al-hajj empaji z'obusiramu zitambulira mu mirimu egiri fiziko ate arkanul iman empaji z'obukkiriza zitula mu kifo ekimutima an tu'minu billahi okukiriza allah kitulawa omutima wa malaikatihi n'okukiriza malayika mutima wa kutubihi n'ebitabo bye kitula mutima wa rusulihi n'ababaka be mu mutima wal yawmil akhir n'olunaku lw'enkomerero mu mutima wa an tu'minu bil qadari khayrihi wa sharrihi min allahi ta'ala n'okukiriza okugera kwa allah ebirungi n'ebibi byonna biva wa allah empaji z'okukkiriza zonna ziri wano ezissa mu mutima tekuliko n'emu gy'olaba al-iman oba al-mu'min omukkiriza ne al-muslim n'omusiraamu eddala ky'eddene al-mu'min qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna bannakyalo bali bagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam ffe tuli bakkiriza allah namugamba nti bagambe nti bannaakubeera bakkiriza bagabe basiramusi busiramusi eri ddala ddene libeewa ddala ddene qalat al-a'rabu surat al-hujurat amanna tukkiriza kya walakin qulu aslamna obusiraamu bwe tubuyingidde muntu bw'asiramukanga yakutula shahada ba muslimu taba mu'minu ddala ddene ate amadala gagenda gakyuka ne galinnya waliwo amadala gaffe getasobola nakutuukamu nga gaba abubakari basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallam wala gaba bukhari wala amadala gaba bukhari getagenda tuukamu zahidu dunya abidu siddiqin shuhada salihin awo tetusobola ffe kutuuka yeeyo bw'oba olwanya ennyo oyinza okufuuka mu'min bw'olwana ennyo n'ogendakaawo ku muhsin eryokusatu naye zahiru naye abid kizibu madala mane gazitowa kujja ngera kuira nga ba Hasan al-Basri baba Sufyan al-Thawri al-Layth bin Sa'd Imam Shafi'i Imam Malik Imam Ahmad Bukhari Muslim madala manene basulanga mu library za bitabo basoma kusira kitajja kusobola kakati nabi agamba nti ad-dunya sijnul mu'min ad-dunya kumera ya mukkiriza kubanga teyetaaya abanga omusibe bwatafuna akaseera kwetaaya nga basirikali bamukuuma n'omukkiriza wabeera mu nsi muno teyetaaya kubanga ebya haramu bimusinga omuba mu maaso takkiriza bikwatako nabbi n'afaanaganya eduniya eno nekkomera ku mukkiriza nga bifaanaganya mu buteetaaya era omusiraamu kasita omukkiriza atandika okwetaaya aba tagenda ava mu bukkiriza n'afuuka omusiraamu kasita omukkiriza yenna atandika okwetaaya mu duniya muno anti olunagira nga alengera omwana omuwala agirira kangende mubuuzeeko kimu bibiri mpaka namba nga appointment tezirumye odakyali mu'min kasita atandika okwetaaya basi omwana omuwala yanyiridde naye jjukira oli mukomera towetaayiza bwa okwetaaya kujja kuba mujjana nti waliwo okwetaaya kasita otandika okwetaaya
ng'omanya mbakkiriza ovuddemu. Olina emikwano nawe mulaze waliwo ebyokunywa obirengedde babiyingiza ebyokunywa biyingiddewo nange leero kangezeeko gwe towetaaya si buli kyakunywa kikusala mu maaso nti onywa oli musibe oli musibe. Abakozi ba kampani babagabira balina kampani zigaba liivu bayinza okugaa nti mugenda mu liivu Germany naku 3 wiiki mudde babatikka babatwala ekyo olweggulo babatwalako mu bufo obusanyukirwamu endongo eri wali obutala bwakanga obutayaka abaana abawala ba Germany babasanyusa nti Yahya yuli Yahya kimeekya oyo musibe azze atya abadde ntena kulabikirawo yafudde ndi mukomera atolose munnafe omubamutwala mwebyo atuuka ewaga nti bane nze sijja kugenda ega nti mwali tuletedde omutabuliki mwatuuse mwali kati agenda tutagwanya yagaa nsigenda mumugende nja kumusanga ku woteeri ebagambye waliwo obugwe olina okwambala obusuutisuuti bwa fitingi kawungezi nawe tulaga adduniya sijinu lmumin omukkiriza alina kimanya ali mukukomera teyetaaya oba binyuma oba tebinyuma waliwo watalaga waliwo watayingira waliwo byatakola wadde abyagala. Wa jannatul kafiri ate bo abawakanya amateeka ga Allah bo bali mu jjana beetaya buki alya buli ekimusala mu maaso anywa buli ekimusala mu maaso buli wayagala wayingira oludda abukozesanga bwayagala. Bw'otunja mu bbalabala otuna bwoti mu mulyango gw'ebbala n'olengera omusajja atudde bw'ati azinze emikono ataddawo ekika y'omwenge saa 11 12 ez'ekawungeezi bw'asitula bwayiwayo kuba kyomere gumu bwazzaawo n'omusaasira talina obudde kyagenda kukolamu bwemunyi onogenda ku magalibi oluusi wenayo dalasa kale wati wenayo dalasa ozeeyo kwiwaka oddeyo kuyisha olina okwiwaka nga bukyali olina okusaliza ekiro oswala olina okukera ku subuhi ye byonna talinaako neeki tinebake nga bukyali nokukera nsala esubuhi mu jama akijjawo ye bake nga bukyali alina ozza okukasala elayiri akijjawo kati obudde acupa emwene yinza otwala essaawa 4 nga tanagimalamu ali mu jjana yegazanya naye gwe obudde owala bubale awo Allah katakyanjagalawa awo Allah katakyanjagalawa njagala muyisha mu muzikiti kakati ate Allah nina abantu eka nina okuddayo eka nga abavubuka abamu awasa omukyala bamaze okusala isha atazze mu mboozi ne bayimirira ku muzikiti ne banyuza essaawa 2 n'ombuuza omwana affe ali eka yakolayo ki nti ali ku tivi awo Allah takyakwagala akwagalaka genda okume munno singa obadde olina kyobula ekyobuvunaanyizibwa tugambe muva mu riziki ebagasa ekyo kitegerekeka ne bali mu mboozi ne bayimira essaawa 2 ono bayita ku mipiira ono bayita ku mbalaasi ono bayita Formula 1 ono bayita nankani ebitaliimu bali bebanywako basajja bagagga bavundu egwe buliko bonyumya esente zafuna mu wiiki emu n'amala azikuwa tulinya ku mimu buliko ate bwe wadde obudde obubona essaawa ezi bwonyumyako obwo obudde Allah batakyakwagala oddayo eka osanga omukyala ate webake nga bukyali osobola okusala subuhi mu jama kubanga solati subuhi ogisala mu jama ebiseera ebisinga kisinzira ku budde webasa essaawa meka etutawanya nnyo naye subuhi okugisala etandikira eno webasa essaawa meka awo waggulu awo ewaditamininga okuzukukaako eno kusubu abeera yebake musaa mu kitundu mbw ate subuhi asobola ogisala oli kyuma omubiri guwumudde leeti gukyetaaga okuwumula gukasowumula leeti ojja kuzukka leeti bwewummula mangu ojja kuzukka mangu omubiri nawe gwagala okuwummulako ffe tuli mu jjana tuli mu kkomera tolinawe wetaayiza obudde bwonna Allah yakuwa program obutambuza bali tebalina yeetaaya buki
era omukyala bwamulaba nga mulungi nga sente zazirina ye agenda bugenzi gwe bwoli wowo si buwo hata ne ogenda nti kale olina sente zo oyagala kumufuulawo ate waliwo amateeka oba oli mukomera omwagadde oyo nti anti olina mumuwowo nti nja kumuwowo kati tutandika tukkiriza bino nebino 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 tugende ewaabwe kubanga oli mukomera tusaba allah tabaraka wataala atusaasire tusobole okuyita ekkomera lino kino ekyafaayo kirimu ebyokuyiga wano waffe Uganda ekimanyikiddwa nti bw'omala okukwasa omukyala oba n'enganda gy'ova baganda bo basisters bo bw'ofuna kasente bajja nnyo gy'oli bwe kaggwawo tebaddayo kola ki kulabika kati waliwo famire ezimu abantu bamu allah baawanga olusi kalabika nekaggwawo nekadamu nekalabika nekaggwawo naye kati bwe katuuka lwatuuka bwati nga balabika bwe kaggwawo nga babula waddamu yakuzeyo akamotoka nti nga batandika okwesomba amuka agitunda landlord abali bubi ebintu abikase tebadde okulabako naki n'omu bonna badduka kati wulira salafu salihin wano ekimanyikiddwa mu mbeera eyo tugamba nti baagala akola ki alina era ye ngombo y'Abaganda baagala alina amakulu baagala alina ssente bezikuggwako nga bakola ki tebaddayo balabako ekyo si kituufu era ulama kusalafu bakivumirira baganda bwokubanga bazzeewo nga waliwo ssente ate bwe ziggwawo ne batajja tekitegeeza nti bakwagala olina ssente bwe balina tebakwagala baba bakwagala uli asalafu salihin omu ku basalafu yalina embeera ekyo fanagana bwetu ssente zirabika ne bajja neziggwawo ne babula nezirabika ne bajja neziggwawo ne babula kati omukyala n'agamba bba nti baganda bwebalabye wano sente kasa zirabika jjajjawo wegundi ngajja sengaawo ngajja kojjaawo nanganiga bwe zibula tetulabakola ki bakwagalako sente ono yali musajja wairimu namugaa nti aa ekyo bakula kyekituufu era ne mu ddiini yaffe bwe kiri nti ate kitya sente bwe zibaawo balina okujja kubanga tugenda kwewola tujja tusobola bagulira emmere bwe zitabaawo ate batusule mu banja twewole emmere tebalina kujja era bakimanyi kati tunaalyayo kiteri tetugenda tujja mu kalubirizo ekyo bwekityo bwe kiri naye ffe twakirabira ku ango yeeri ekigaana abantu b'eŋŋanda z'okujja gy'oli nga sente ziweddewo kati bakusule mu mabanja njagala kati kankuwa ekifaananyi oyimwako akalimu kayimirira tewali kasente leero senga zze enkya jjajja yazze kojja zze atewo nankani gundi yazze asuze ennaku 3 nankani tewewolawola amaduuka mabanja mukibeera ojja kwewola ab'eŋŋanda zo okubula kwabwe ng'oyavuwadde baba kuba bwisipesi baleme kukalubiriza ate okulabika kwabwe nga ogaggawadde bakimanyi ojja bayamba ojja bagasa vannu bilmuminina khair abakkiriza balowoleze nga kirungi naye ffe twalowoozako kiriwa baagala alina babakodde kaseera baleme kusula ku mabanja bwetebezo okyazizza abagenyi 6 tekoli mu bwavu mabanja so bwe bakyala nga weeziri otumya butumya bintu byonna nga bayiwa abafumba nga balya nga basindisa bigere eyo no yendaba ya salafu salihin yendaba y'ebintu ebyo kuba tusooka babalongoofu nti tekitegeeza nti baba bakwagalako sente z'olina ate bwe zikuggwako ne bakutuukako kiba kitegeeza tebagala kukalubiriza nga tolina ate asule ekiro ekyeggulo ate ekya breakfast ate oluse gwena n'omuwaka transport akamuzaayo kyebakula tebajjira ddala bwe zirirabika balikola ki oyo omusajja bwati weyanyonyola mukyala we omukyala n'akitegeera ye nga ali ategeddemu nti bakwagalako ssente sheekh n'amutegeeza nti bansaasira baleme kunsula mabanja eyo nno ekitegeera yeddiini yaffe ey'obuyisiraamu ate si mu mbeera eyo yokka zonna si kutegeera ng'abaganda bebakitegeera ne batuuka n'okiteekamu engero kubanga basiraamu bannaffe tulina balowoleza birungi أعوذ
Ndowooza okwogera ku bantu abatukuvu ng'abaganya abafuzi abasanyi b'emipiira nawaawo okubalibwanga abageya. Okugeya definition y'okugeya kyekikulu. Okugeya ulamaul fiqhi arrafuha bidhikri akhiika bima yakrah fi ghayrihi. Okwogera ku muntu yenna byatamwa nga taliiwo. Singa oyogera ku muntu nga taliiwo naye nga byoyogera waba otosobola kubyogera kibaita okugeya. Naye kakati Messi bamugerako era ate birungi. Ab'ebyobufuzi babogerako birungi. Bw'obanga omuntu yenna bw'oyogerako ebigambo nga bw'abaawo waakyo osobola kubyogera olw'okuba bibi ayinza n'okukuba oba ogeya era kiba haramu. Oba tokkirizibwa. Naye ate osobola okuba nga by'oyogera bibi abitamwa naye ng'ate era waba waali ebyo byogera kubanga waliwo abamira ensanafu. Era nga bamuga nti ebigambo ebyo singa abaawo byogera nti mbiddamu mumuyita atuula ate okwo si kugeya. Ako si kugeya. Wootegerera nti abadde ageya muyinza okuba mubadde mumwogera kuloga musajja weyaze n'akyusa topiki omanya nti adde ageya ate kati atidde kubanga oli wanaamulira nga bimwogerako lutalo oba omukyawe. Kwekwogerera ku muganda wo byatamwa nga taliiwo. Okumwogerako byatamwa nga waali si kugeya. Oba okumwogerako byatamwa nga taliiwo naye nga totya so biddamu nga waali si kugeya. Kati ab'ebyobufuzi abazanyi ba mipiira bwaserebuserebu ebiseera ebisinga tekuba kugeya kubanga tubawana bawaani kizibu okwogerako ebibi. Ndowooza kijja mu nyemererwa owa ssente ennyingi abatwala abantu mu ggwanga lyaffe gye basaba ate nga mu mawanga amalala Tanzania ziba ntono balangwa batya bo baluwa abatwala abantu emakka nze ndimu abo. Naye essente obungi bwazo n'obutono bwazo omuntu akola hijja aba alina ssente. Liman istataa ilayhi sabila. Hijja ekakatako oyo alina obusobozi. Ate alina obusobozi akkirizibwa. Ekyo kibagamba nti bw'oyitira mu nsi bw'eti ziba ntono ebintu byewuunyisa. Ebintu by'ensi eno bw'oba teweegendereza obutabitegeera. Essimu eno bw'ogigula e London egula $200 $7,000. Ate Uganda egula miliyoni. Oli naganze kangende London gye mbanjigula. Ababaze ebiseera transport bagenda okukozesa. Kakati oli agamba nti agenda kuyitira Tanzania. Emisosososo gy'anaamalayo gyonna agenda ogimalirizanga ze zimu n'ezawano. Ekisooka okugenda e Tanzania ku embassy bakuba visa egenda e Makka ne bakuba nti passport eriko Uganda bagona dde yafunira Uganda waliyo embassy. Bw'aba n'abafunira wano asasule ssente bwe ziti. Kati anaagenda obiga atagadde bimalirizanga ze basabye wano era ze zimu ne ziriwo. Naye zizamaliddemu. Ye oli bw'asanga Omutanzania amugaa nti ffe tugendera $2,000 ate mme nnya nga nnyingi yamutuyitira eno. Ye abaze kano kokka kumba waliwo emisoso emiki ebirala. Visa yokka ogikuwa lutalo. Kaga nti ate ono ekimudduse Uganda kiki nga embasi yaffe gyeri oba mukuzi gwa misango ddayo ofunire eri oba si kyo sasula waliwo ekipapula kyonna osasula eri Ministry of Foreign Affairs ekikuwe bakikuwe kigende ku passport yo walikuwa visa. Olite sebiba byangu naye oyo bamugende nti afe batwalira $2,000 ye ng'agenda n'ekyo. Ekirala bano abasajja batwala abantu e Makka aba Uganda si bagereka ssente era agamba nti genda kutwalira $10,000 nga bazitemaatema. $5,000 eya ticket return, $10,000 hotel gyogenda okusulamu, Saudi taxi bweziti, transport weri kubanga temujja kutula wamu n'okugenda ekindi muveeyo mugende e Badiri mugende e Uhud ako kabasi kolinya siweza nti olutuuka e Madina nga mutuula muno okudde eno mulambule sites ezaffe ez'obusiramu enkulu nazibakulaga ssente. Ofiisi eyaffe egenda kukyajinga $100 abagenda okukolako
buli omuntu amuwa $10,000 ye nga buza nti babbi ng'agenda ewalala bamulamirira ndala agenda okukola emisosososo nga kirizimu kale kiba ekitibo kiri ate omuntu ali mu Saudi Arabia okukola hijja kyabbeeyi okusinga ali e Uganda oba owulira byakusaaga omuntu ali mu Saudi Arabia munda ayagala kukola hijja kyabbeeyi okusinga e Uganda okujjako nga tokolanga naye kasita omala okukola hijja bwe papa okuddamu okukola hijja ng'oli mu Saudi Arabia nti omwaka oguwedde nakoze ne guno neba ya bbeeyi n'okusinga ava e Uganda $600 zosasula ziri ku nnyanya 3 2 naye ng'ate kaba gamba tusulanga wano kabeeri kabaali bagala $600 tekuliko na kulinnya nnyo kati ebintu bya hijja byetagisamu experience bana batwala wano abantu b'e Makka balina mistakes zaabwe zebakola nti ziri mu ssente ezo ziba bakyajinga ziri mu birala balina ensobi zebakola ziri mu bintu bingiko naye ezo ssente zebakukyajinga bafunako akasente akatonotono kubanga era bagenda baweereza waliwo omusiraamu yagenda yekka e Makka emabegako n'atuuka ku Safa ne Marwa ng'anoonya Safa ne Marwa tagiraba naye nga mwali n'abuuza abasajja nti abayi Safa ne Marwa eruwa namugamba nti eno Safa bw'ogenda bw'oti bw'ogenda Safa bw'odda bw'ogenda Marwa nga wennyini waali nga tabiraba naye nga kimutwalira eddakiika nga 40 bw'atambula bw'adda anoonya Safa ne Marwa akooya atuuyanye so nga ate singa yali agenze n'omuntu bamusosola $10 amuyambe aba yabimulaze dda kyakugenda bwetti kyekitwateekawo shakkaati ebitongole ebyo ebitwala abantu wa e Makka oleme kumenyeka edduwa gye basoma nga tuse ku Safa yeeruwa sigimanyi edduwa gye basoma nga tuse ku Marwa yeeruwa sigimanyi olwatolola Kaaba otandika na dduwaaki osoma bigambo ki nga weetolola tobimanyi ate hijja ye ibaada etuli ewala kubanga teringa lamanzaani wasala ngetera nnyo okulabika gye tuli hijja erabika mu bulamu bwo omulundi gumu ng'ogenda gikola n'obivaako oliti kakati tebalyazamanya bantu balinamu ensobi naye si zirimu ebya ssente ziri mu birala nga saagala nnyo bimenya kubanga si birungi abuuza if I have identified a person whom I have taken interest in, what are the Islamically accepted stages I should go through to get her without committing sin? Ekisooka ddala bw'omanya nti omukyalo oyo mukwataganya omutima mugenda mu bufumbo bwa halaali towanvuya tuli mu January nti tujja kufumbigana mu December awo sheitaani January paka December nga muli bubeezi